Katonda ayagala abakyala, Katonda afaayo eri abakyala, Katonda alumirirwa abakyala, Katonda awolereza abakyala. Era njagala kugamba mukwano gwange nti toggwaamu maanyi, ensi eyinza okuba ng'ekukubye ng'ekujja eno ekuzza eri, naye ku lunaku nga bwe luti nzikujjukiza nti waliwo akwagala, waliwo akufaako, waliwo akulumirirwa, waliwo oyo atasobola kukuleka, ne bw'oba ng'okaaba, ne bw'oba ng'oli wafunda awenkanawa.